Guno mulembe guno nga you are a responsible citizen mu ggwanga lyaffe Uganda olina okubeera n'ebintu bino wammanga. Omuvubuka yenna nga oli responsible olina okubeera n'ebintu bino wammanga, era bw'obeera tobiina please make a check. Olina okubeera ne bank account, olina okubeera ne passport, then olina okubeera ne driving permit. Bino ebintu bisatu bunnambiro obeera olina okubeera nga byetaaga muganda wange. Leero zene tips z'osobola okukozesa okubeera nga osobola okufuna driving permit. Driving permit, it is a necessity. Omuvubuka yenna olina okumakinga sure nti at least you possess one. Oteekeddwa okubeera nga olina kye bayita driving permit. Leero ngenda kukuwa emitendera gy'osobola okukozesa okubeera nga osobola okwefunira driving permit. Era nkusaba muganda wange olabe ka video kano paka gye kaneggweera, ojja kubeera nga otegedde at least a hint engeri gy'osobola okubeera nga osobola okufuna driving permit yo. Obeere nga olina ID yo driving permit gy'osobola okukozesa okubeera nga ovuga ku kkubo. Zino steps zijja kuyambako okubeera nga osobola okufuna driving permit. Now, ky'olina okukola, fuba nnyo okulaba nti ekisooka, noonya essomero, look for a driving school eriri registered with the Republic of Uganda. Noonya driving school mu Uganda yonna gy'osobola okukozesa okubeera nga osobola okufuna driving permit. Bw'omala okufuna essomero eryo eriyigiza okuvuga emmotoka, draw a plan with those guys. Oyinza okubeera nga for the whole of the week oli busy, naye osobola okubeera nga oli off ku weekend. So laba engeri gy'osobola okukolamu appointment ne bano abasajja ababeera basobola okuyigiriza okuvuga emmotoka, kuba the process doesn't take long. Kisobola okutwalira nga omwezi gumu okubeera nga omaze okufuna classes zonna ne ziggwayo okubeera nga ofuna driving permit. Kati bw'omala okudrawing a plan, babuulire which kind of car gy'oyagala okubeera nga oyagala okuvuga. Oyagala okuvuga manual, oyagala okuvuga automatic. Kabi motoka biri bibiri, waliwo automatic ne manual. Automatic ye motoka nga gia zeteekamu zokka, however manual ye motoka nga yo gia oteekamu nteeke. So olina okubeera nga o specifying which kind of motoka gy'oyagala okubeera nga okola ki nga ovuga. Kati bw'omala okufuna emmotoka gy'oyagala okuvuga, then bajja kusaba sente ze beetaagisa okubeera nga bakutwala mu prosesi yonna ey'okubeera nga obasasula babeere nga bakuyigiriza okuvuga emmotoka. Sente ezo kampani zikyajinga sente za njawulo, naye ebiseera ebisinga zikyajinga wakati w'emitwalo asatu kwana. So olina okubeera nga omanyi sente mmeka ze bakwetaaza. Okitegedde muganda wange? Kati bw'omala okubeera nga omaze okufuna emmotoka waawo ogenda okuvugira, then ze zino requirement z'ogenda okubeera nga weetaagisa before you start up. Ojja kwetaaga provision driving permit. Provision driving permit ye permit gye bakuwa ey'abayiga, kuba okugenda kukuba tebagenda kukkiriza kugenda kukuba nga tolina permit. So olina okuba wadde olina driving school gy'osomeramu, naye balina okubeera nga bakuwa provision driving permit gy'ogenda okukozesa okubeera nga osobola okubeera nga ofuna license ekukkiriza okuvuga ng'omuyiga ku kkubo.
Oja kwetaga okola medical examination. Medical examination bakebere balabe oba otegera bulungi toina buzibu bonna toina bulwadde bonna okuba omuntu yenna okuvuga emotoka oyina okubiranga oli soba. So medical examination oja kubanga ojetaga. Oja kwetaga scan photo at face technology. Baja genda, oja genda ku URA, ja familiar driving permit, ogende waliwo system bajita face technology, neba kebera, obo laba bulungi, obato ina buzibu bwonna, ama nyago yegwani, face yo yegwani, akafana nyikebana abera angabateka ku ID yo, ebebe nabiyo abera bagenda biko lirakao ku face what? Face technology. So oja kuberanga ogenda ogende ku face technology baberenga bakolako examination zezo. Oja kwetagisa okusasula sente mu banka zino test fee. Test fee yes ze sente zogenda okusasula okuberanga oyiga okulaba nti omanyi okuvuga. Kubati bagenda kuwa permitinga, tuba maze kutestinga. They have to test you, so oino kusasula test fee. Oino kusasula police medical. Oino kusasula original permit. Original permit, ye permit yogenda okubeeranga ofuna. Zino permit, bazikola, bazimala emyaka esatu. So kati, oja kwetaga okubeeranga oina original permit. So nayo oja kuberanga ojisasula. Oja kuberanga oina wetagisa certificate of compliance. Certificate of compliance then ne charges. Kati zino requirement zo oja kuberanga ozetaga era zija kumalako emitwalo nga 3.5. Zo requirements. Kati ezo requirements bobera ngo mazo kuzifuna nga ne rose tagged then oja kusasula esomero mwogenda okubera nga oyigira okuvuga emotoka bakuyigirize ngo maze n'okubera nga ofuna provision license jogenda okubera nga okozesa okubera nga ovuga ngo muyiga. Kati eno provision license Binobyo na togenda kubera nga gwobye obyekolerako wabula esomero mwobera nga oli mu kuyigira okuvuga emotoka iyo ejja kusaba cost so mulundi gumu iyo ekolereko buli kimu kyogenda okubera nga okola ki gawetaaga. So kati sukulu yo esomero lyo lijja kubera nga lisobola okufunira provision driving license ngoma zosasula yo sente ezo. Kati nabo bobera ngo mazo kubasasula bo bajja kuvuga bajja kugendayo babere basobole okubera nga bakufunira provision driving license bajikuwe then batandiko kuyigiriza. Kati that the end bonobera nga omaze okuyiga ojja kugenda ku face technology bakwekizamininge. Bwemana amalo ku examininga. Jukira amalo daso sulabio na. Bwemana amalo ku examininga. Then iba kutwale ku test. Ugende okole test. Test ibono mala okujikola. Ngojise. Then at the end. Bajia kubera nga bakufulumiza driving permit yo eri original. Driving permit yo eri original. Bajja kubera nga baji kufulumiza nga omaze okubera nga oyita test. Okitegedde muganda wange. So oyo yena ayagala okubera nga ofuna driving permit mu bwangu kyandyetaze obutasumbiibwa nnyo nobera nga ofuna legit driving school esobola okubera nga osobola okuyiga emotoka. Okitegera muganda wange. Kati bobera nga
omaze byonna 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 nga ne company omaze okubeera nga osasula ogisasula then ojja kuba nga omaze n'okuyita test then buli kimu kijja kuba kiwedde nga ofuna driving permit yo bomala okufuna driving permit yo genda permit yo ogikole mu photocopy gikole mu photocopy otambulenga na duplicate original ogireke waka okitegera muganda wange kijja kuyambako kubabo nosula original ezi inzo kusumbuwa okubeera nga oginonya okugizaawo so kyanditaze okubeera nga otambula na duplicate then nga original ogirina. So that is the simplest way engeri gyosobola okubeera nga ofunamu driving permit mu ggwanga lyaffe Uganda. Bw'oba olagadde ka video kano nja kusaba n'obwombeefu obwannamaddala obeere nga osubscribinga ku channel yange eno eya Sifo Online Media bw'oba nga oli mupya. Bw'oba nga oli mukadde nga you are returning, nkwebaza muganda wange okola ky'amaanyi nnyo nnyini ddala. Mwe mumpa amaanyi, so mbasaba mubeere nga musubscribinga ku channel yaffe eno eya Sifo Online Media. Ate n'ekirala bw'osubscribinga omulundi omulala bwe nnaba ndeese content ng'ono ojja kubeera tomissinga out. Mbagala nnyo mikwano gyange, amanya n'eddoboozi nsigadde ndi Esma wano ku Sifo Online Media. I sign out.